abasajja atuli bubi abakyala mwenna bannakazadde b'eggwanga nsinga nnyo okubaagala munansonyiwa vuma ebitundu byammwe ebyekyama ne luusi ate bimpoomera nnyo ensonga kimba adresingina kuzibadde mbikozesa nnyo munansonyiwa abalumwa nate mukibayi bulungi tesayisobola kubeera temuliwo naddammu abakyala naddiramu abakyala benyigidde mu politics kyamaanyi nnyo gye musinzidde okuba nga mulaba mubeera abakazi battu ne mugamba arabas kamwekunganya mbere nga mubeera mu struggle kyamaanyi nnyo nti mubeera mu struggle every fucking flipping day ne mugamba alright tujja kuya tuliye ku vibe ya kasajja kano then ne mukobamu ne mugende wakyagula wabeera live ne mulaba ne mwakobamu ne mugende wa buli muntu balumbye ne mulaba ne mukubamu abakyala mwenna tubaagala nnyo naddala bennaku zira temugenda mutukutuladdewo mujjamu ensoko muba okwa dressinga ba baby mwe abakyala bannakazadde b'eggwanga ba sweet ebinyonyi the whole wheel birds bakawboy mwenna abakiza bakazi bamwe okwenyigira mu politics kyamaanyi kubera Uganda osobola okufa n'olekera omukazi abaana yeetaaga Uganda entuufu so omukazi wabanga yesibye ku politics manya waliwo ekigenda maaso waliwo byayagala okubeera nga gusa yasobola omuleka mu nsi n'atoba n'abaana yeetaaga Uganda ennungi ng'asobozesa okusomesa abaana so abakazi mwenna ne bakawboy mwenna abasobola okubeera nga mundaba you're straight up tubaagala nnyo CMW kakati mwenna abakanegattako tulina obuzibu Bobi Wine agaze nakola statement badde mmanyi asaaga manyi bambi osaaga manyi Bobi Wine ono ngeja demwagala mwenye usinga ngambo bade money mafula ajuo thing nengenzo okulaba muganda wange si bya kusaaga nti oyo kiwandike kifulumiziddwa nga kigamba oye bintu bizze biddiringana biti ze mmanyi okulonda ke bagala okwongera obo okusazaamu nze nkulabira bizwe biri kasana iko kulabanga muzo sirika archbishop nayagira statement iti okulonda bakongezeeyo kuba bandaddini bawulizibwa nnyo ne wajja wacho oluvanyuma omuntu ajja n'agamba nti ana yate mumanyi Bobi Wine talina kujja mu Kampala kuwira mu campaign talina genda Masaka talina genda mu district ngazi wa Kiso nze ntandika okumanya gye baagala okiteeka si byakwogera boogezi nti no basazizza mutagenda kubeera ne olwo gye baagala okigusa gye baagala okigusa nze mba ndalabyeyo dda era nage efula banzoko ndeze ne mbagamba nze kubabuusa olwo gye baagala okigusa weewano akulira akakiiko k'ebyokulonda isi byabakama nga bwe beeyita byabakama ngina soka mbabuli ekintu kimu nti soka tali kusaidia fenga abawakanya opposition abawagira Bobi Wine oyo wamana akolesebwa omusajja ayitibwa Tebaza Buhulwa Museveni simanyi gwita lirinya kweba Museveni yamukozesa akozesebwa omusajja gwe bayita Museveni so byabakama yenga ye byabakama at this time bawe tuwogerera siye muntu goyinza okubeera muno tumuliralingako muno asulo tuyamba okubanga tuvunika government ya Museveni ekisooka nawuliddeko ko amawulire ameekusufera nga nonsubira mbula njagaba wambujjuvu kubensi yakola ebya detective ebyo byokulonyeza bibwino nawuliddeko ko mukino yajja yumbye banyajja bibagambe ebyo nabiwulidde nenga reliable source nti family ya byabakama basooka ne bagifuna bwetuwogerera eri mu state house ku Gani Point nti yeri mu Gani Point bagiwamba nezijukira okulonda okwaliwo kuli okwasooka family ya Kigundu bagiwambanga ng'agenda okulangirira basooka Museveni n'asooka agifuna n'agizza ewaka nakulira ku mata kuba omusajja agenda osinga okukola essente oba asasinza okukola essente mu ministry yonna mu Uganda omuntu asinga oyingiza essente ye chairman w'ebyokulonda omwaka Uganda weebeeronda bamuyira kibayita omuliriri w'essente kuba oyo okulangirira obulangiriza abakulangiridde asaba sente zayagala ne gavumenti emukozesa byayagala n'aliisaawo oyo naye kisanze nnyo omukisa mulungi nnyo tulina omugigi guno ogwebereramu ogulaba ebintu in a different perspective kati omugigi gwa Bobi Wine guli bwe guti nti asomyeko asobola azaalaba obukodyo obw'okubeera nga bw'obululu atubuulira mwe babagamba nti nno nti Bobi Wine tasobola kubitagenda kubeera basazizaamu kye bayita campaign z'okubeera ng'onoonya obululu mu bitundu nga Kampala Wakiso manya bino ebyobeeramu abantu abangi bino tusuubiramu nno kigenda kubeera ti abantu bagenda kuzirika olw'essanyu bagenda kulaga Bobi Wine namungi w'omuntu agenda kukuŋŋaana alabeere nga ayota ku Bobi Wine for the last time nga tannayingira state house Museveni akoze bw'ati yamanya atakyalina abantu bamwagala n'agamba nno waliwo kye bayita scientific elections scientific elections bagenda zikolera ku TV ku radio kola biki awo Bobi Wine bali bamanyi radio zennaku zino zonna muzimanyi bannange radio zennaku zino e Uganda tosobola kugenda nga gwe Bobi Wine oyogera kyonna kyoyagala ira radio bajja gisuspending abagiggalewo ba TV oba nanyini bajja kumusika oba Bobi Wine tebajja mukiza kukola kali Bobi Wine yekwata ekintu kimu kya kino kye tuliko wano which government cannot tame
And because Museveni n'abasajja bamukulira abasajja basiru nnyo. This is why basanga bawandikira Mr. Google. Mr. Google sir. Tuyamye ku bantu ng'abakakensa bapenge balumbuye. Tukoye ba destabilizing ensi yaffe. Because of these few individuals, we are having a lot of things going on like abantu bali mu kubatta, abantu baluzinga obulamu. Bwetyo government wewandikira. Government ewandikira Google. Government bwetyo ewandikira Google. Katungula go butaso mobera abantu abakulira Museveni obutavu obubalimu. Kati Bob Museveni wamanya nti no Bobi Wine yona. Nzira Museveni atende ngina kusoka kutwala. Do you know why today I'm very happy? Nti ebintu bebaga manga nti no tebisoboka tede bisobose. I have never seen Museveni ngali ku panic ngaino gundi gwabade ku Bobi Wine alese panic. Bobi Wine has underestimated Museveni. Obulamu bwe bonna mugyemu engoyi Museveni asigadde bute. Bobi Wine ye musajja azze n'alaga nti ndo kimu kisoboka. Ne babaga manta sobola kola sente talina sente agenda kola mu campaign because I remember a bunch of fools, idiots. These people are call themselves analysts. Bajja bakola video ne baga mambo. You need the money. NUP you need the money. Mutu usewa kati. Tutu usewa sewa NUP tu usewa baga manga bino byali bya sente. Bobi Wine yabagamba nga kijja kugwa nenga mugamba mbwa mudda wano ababuza mbulabadaba style. He knew already nti omuntu ayagala change teweetaaga osente abantu baliyekwata. Where is moda ku moda etuuse yabwadeko ne updates waliwo mulya nti bazisonda. Bobi Wine yabagamba ina kye bayita moda ku moda mumbulye Bobi Wine kachanga teka moda ku moda acha atuusewa mulya ne bazisondera. But because of God's grace kitambula ku muzuli kiti ekintu kitambulira ddala ku muzuli. So Museveni is wondering buli kintu kyonna akisibye asse ku bantu atiridala abantu ba Bobi Wine abagiziba bakubya amasasi ni broad daylight. Museveni abatugumbudde. Museveni asse bannaddiini bonna abadde babeera nga baagala bamuwakanya bamuzata bonna ebotwogerera bali eri muganda wange nyino zirembekera mukoka basajja batu babatadda bakasirye eggwanga berwana nabo abadde bakkiziganya naye yabatadda. Diza lekasirye eggwanga nga kugamba yabeera nga yodda banywa amasada ne Bobi Wine ngenda kyaliko Bobi Wine bakuba amasada yali mwana bayogera nnyo Bobi Wine obulamu bwe yalina okumutta. Nga bwa kasire gwanga gwa kumutabani wa mu disrespect yabona yabajjawo bakalisa bonna bisere yabajjawo. Kati Museveni yebuza kike kiganye what is the next public munchi kozi nkutte ku bantu abadde ko ne Bobi Wine mbawadde sente still amanyi gengera bweyo miso. This is why is ensiba mbagamba the Museveni ta competing na muntu wa bulijjo. Museveni is competing with the God himself. Nze neita Lucifer nze sitani asinga wo kunti nze simanyi balogo simanyi basamize nze ndi musajja mubi nnyo. Nze nchasinze empisa embi ku dunia ko. Ndi musajja mubi nnyo nze musajja wagayisaga. Ononyo omuntu asinga agayisaga bize nsinga agayisaga. Nze sitani ali munze mwabikira n'amaji. Ali munze yetolera munze neze ndabe ekintu. Bobi Wine katonda wakunze. That is why abantu ba Enyale mugamba nti no Bobi Wine tumusinza katonda because mwete mukitegeera kiri mu Bobi Wine ebintu byazakula. All these miraculous things byazakula. All these miracles happening. Mwete mmanyi wakyazabikula. Akoze n'ebintu mwe byabale mukula. Mu investinze ne sente mukola ebintu Bobi Wine abikoza God's grace manya katonda Bobi Wine abikobe n'abimalawo. Museveni oliyo kati otunula matanka ne webuza kyekiddako. Campaign mugezi ne muzikola mu embirire. Mulimu abantu abazibe wateekateekamu. Mulimu ono omwana adduka emisina ne police gwa muteekamu abadde akola yali akola wambabazi. Mamuli bajjayo Katumba ali abeera akola wambabazi. Oyo Katumba mwamulita bululoza muno mutaddemu Bobi Wine omuyaye mbu abeerenga distracting abantu ne police. Katumba ye wali mabudanga distraction nobody cares. Katumba oyo abantu bambuboka basigala ku Kyagulanyi. Mulimu n'abantu abazeba Amuliyati bani befu kati Amuliyati ani ayinza okumulonda. Mutaddemu n'abantu mubaseke ebinze nti no babeerewo bajeno simanyi bikoze ebikyaba bannabo ebali ne mukoddomiwo ono omwami ono mulema yandi ono simanyi tumukunde bonna we bali bakoba ne batuuse watudde teri kyali aboogerako ne kambiza bwe tuzira bati balina abantu. Na yo mjunchi line eri mu gitukuba fira gitusinza ya Bobi Wine. Bobi Wine yainawa. Kati go to deri numbutenti woge udda. Wago chimanyi. You don't need to go to rallies okadi. Twasukali batugamba wali mwakola pressure. Betugamba Museveni kanonti. Betugamba abantu Museveni tacha asobola kuwangala myaka 5 nga tannafa ne mutu wakanya. Netubagamba Museveni ono kola bu pressure po bonna bonna bwe yali akola bino bazza akola bakola pressure ku nyumba ali mu bawudisa. Ne Museveni tasobola kutambula district nazima longa anonya kalulu. Museveni health wise mubi. Agenda musajja mulwadde ayina ebirwadde ina zimbe katanye engalo zino zonna Museveni aggwawo enapeeruusi sikini gundi na kansa amukubye ne tubagamba Museveni ba pressure pezo wakyaze kuba agenda kwebuzabuza nti ndakyasobola ndakyasobola idea Museveni atabule district nga 5 nga anonya takisobola manchi yakola nga basawo bamugabe mlo tukyasobola nagamba tuyite mu scientific elections scientific elections tabenga tugira ku TV na ku radio because yakimata tasobola kubeera mwezi mulamba nga atakuka takyasobolera ko ddala.
kati gwa competing nate muvubuka muto ye Kaliba Bobby yate Kaliba namulaga nti no mama ngambe te mumpadde sente zanze nja kutambula kati bazo kale bamugamba mukati utambula ulagewa kuba Museveni atambuzaga propaganda abantu ba NRM batugamba nti wave eri mu city kwaje yatandika nti no aguno wave NRM bino bi wave bya mu city ile batambuzanga ebibozi bya nti kiwevu kyabwe kya mu city emugamba ebibozi kyalo tekiriyo nezimaye mu abantu bombi ate babimanyi ngemeno Bobby Wine atandikide wa campaign ze Bobby Wine okulaga Museveni ndi Museveni fala Bobby Wine atandikide wa campaign ze Bobby Wine agamba kisijja na kutandika mu Kampala ngwero omugezi wabo kwa mu Kampala bakugitandika tyani tuse mu byalo Bobby Wine yandikoze campaign yeje mu Kampala bagambe mu Kampala mu abantu bandifudde omutwalo ogwe Uganda Bobby Wine agamba bino mbimanyi yatandikide mu byalo era campaign ze zatandikira mu byalo kati Museveni azaala abantu akasajja buli bamukageze kalimawo omanyo kutuuka nga kasajja kalimawo nga kasajja kalimawo nawo n'abasajja bayimba Kyagulanyi mu byalo byonna kabe expose nze batuuseeyo Museveni nga ye musajja abadde akeera okuteekawo zi patrol buli kubo ku blog nga biswaza n'okuswaza how can a presidential aspirant oba candidate agenda mulalo okunoonya abantu mu blocking from addressing the nation naye Uganda ekoze ebintu byonna ebizze biswaza nga bo Museveni akoze ebintu nga bimwanise nga nakakiiko kawubyokulonda konna kalambika bulungi nnyo nti Bobby Wine bwoti bwogenda okutambula Bobby Wine gundi gyolina okutambuliramu Bobby Wine nuva mu kino ekyalo ojja kudda mu constituency yeno ogende mu district bwe bamuwone wine otambula actually nga sinatuka kuno ku byamukama eyandeese omwami byamukama yababu naye yabawa nti mujja tambula muti ostopingo ky'omusajja agenza okunoonya akalulu government ya Museveni byonna ebikoze ebiswaza. This is why nze mwetula muntu wa ogira Museveni ndaba nga talina kyayinza kungamba okujja konga buswavu bwe kati omuntu wa Museveni agenda kungamba ndaba nga omuntu obuswavu bwagenda batunulira kati buswavu tebalina byakwogera tebalina kyakutulimba ensi yonna ebikusa amaaso kati ye bagamba mbuno bwe bwe talinayo bululu gyasookedde Museveni has nothing to offer bavireja bonna babuuse kati tabu wejjidde Bobby Wine amukubye gye yagamba nga nti no tasobolayo Museveni atuusiza bamutuusiza alipoota nti ba tewakyaliwo kati kyolinda kiri okujja kukwata enguguzo n'ogenda rasita nyampulukuka ove mu Uganda ogende babubulidde kale bamugambye akituufu nti yitamu rasita nyampulukuka ogende lwaki tulo bagenda gye bakuzaala Rwanda ddeyo bamubuusize bamulaze because kati kino ekiriwo it is evident enough nti kati Museveni takyalinawo kyayinza kubeera nga jjawo kalulu kati bamubuuze bamugamba olaba akana keezeeyo kati ki ekiddako mu rasita kandi munnaye tuwogerera campaign azireta mu Uganda manya zeta Kampala asembera kati mu kibuga ekyala akimaliriza wawulidde eti n'ekyala akimaliriza wawulidde eti n'ekyala akimaliriza kyekiba kiddirira what is next omwana asembera ajja mu kibuga kati nga bamanye embeera za dikiteeta nga bulijjo embeera za dikiteeta omuntu atakkiriza akugamba mbu eno system eno batule ya mmotoka bo be batugamba tukkirize mu nsi mu mbeera ng'ezo kati ssaawa yakujja mu kibuga taata Natasha akubaganye mu mpale Tata Natasha akubaganye mu mpale obuswidi sibe balina buno obuswidi nti balwana amasulu gakaze alipota bajimuone bamugamba gakaze amasulu bugamo kaze kati akaze skin cancer zemu mwana jja mu kibuga you know what that means Bobby Wine is arrested one we ba musiba ba arresting ukauka Bobby Wine okumusiba that was in the campaign mwana bekyaliwo mwala bekyaliwo mwala bekyaliwo nga Bobby Wine bamusiba ekyaliwo mu kibuga wa Kisika just kusiba busibi kati musoke munoonyerezeemu ko nga Bobby Wine anoonya akalulu ali mu Kampala omwo ayita amaze kukola mu campaign abayisizaamu eggaali patro mwegezezzaako gaana abantu okumulaba ini Kampala ene Broadire mu Uganda ffe mukimanyi ku Kyagulanyi manye kiyinza okubeerawo kino kyonna Museveni akimanyi ndi campaign omusajja asobola ozzikula ne zitambula mirembe kuba yasinga abantu mu nsi muno Bobby Wine yasinga abantu mu nsi muno kati Museveni kino akimanyi naye atya kamera za Al Jazeera CNN bagenda kulaga namungi w'omuntu
ngava kasajja Museveni ajanna munji w'omuntu kamera za Aljazeera kulaga kigenda kubeera bweru because Bobi Wine if he steps a foot in Kampala. Do you know what bayinza coverage wezinzo? Do you even have a slightest idea? Image yo gikubyemu ekifaananyi na munji w'omuntu ayinza okubeera mulaale. What Aljazeera and all this CNN the whole rare could broadcast. Ekintu okimanyi. Chilingeza Museveni chimuswaliza ddala because this is the touchline. When wali touchline when wali okwambula Museveni zivestize n'amasulubu gonna omutwala n'ekiwata n'ekiwata baby tumuzaye lwaki tulanga aweddemu wano wasinga okutya kati wana alabawo wana agenda okublockinga what do you think I am surprised? Video yange nyasemba okukola mu ddeo mugirabe nabagamba Bobi Wine not campaign in Kampala. Didn't I tell you this? Jigiteta chaizo okukkiriza omwana musinga amaanyi okumu-exposing in the middle of the town. Mu Kampala city. When Kampala is the capital city of Uganda, omuswaze nga CNN. Do you know how many international media houses is this simbi wana amakande Uganda okulaga ekigenda okubeera mu Kampala Bobi Wine atuuseewo? Do you know how many media houses ezifu ziri eri eziri awo zisimbi amakanda nga zirinze just Bobi Wine asembereko mu kibuga? Chebayita okwambula omubbi mu Stenseni. Museveni balegera mwambula mu Stenseni. This is omanyi sikola kwa video nga ndi musanyufu we kubanze binne bizze bikola mbiraba ekirala. This is the art. Nanza wa mukulu lumbye kino kintu kibongerere mu kona obokola video. This is the art. Waliwo ekintu Bobi Wine kyaza prophesizing oba kyaza yabeera nga asomesa. Buli gyabadde atambulira njagala mu mpaama tulaka mtukana kwa kulu nnyo mukatambuze nze mbawa kyendowooza ojja kumbulira oba pengo oli mu kyama oba sigamba mbuze nsinga otega nenze nkyendowooza. Waliwo pulaani oba omuwaato gwa gavumenti okwefuula nti nno ekitandise kati Bobi Wine tajja mu kibuga nti batufaako nnyo mu COVID. Okumanya obuwuttaavu bwa pulezidenti waffe gwe tulina n'abantu abamukozesa oba n'abantu abamuli okumpi bonna bawuttaavu. Oyakuŋŋamba nti nno Bobi Wine gyabadde mu bantu eri Uganda olinako ekitundu ky'ogifaako kyokka ekyenjawulo. Tulina omukulembeze omuwuttaavu nga ye akulaga nti Bobi Wine gyabadde eyo nayo n'embala gye basibuka abanyankole abo tabafaako ne balala COVID kuba badde bagatandika ni big numbers. So mw'ab'omu Kampala bokka basinga okufaako. Kino kitegeeza omukulembeze muwuttaavu nnyo twana extent okulaga nti nno COVID yajja buzibu Kampala wasimbye amakanda litali idiots at rampage in the governance. Ekino Bobi Wine kyagenda osibuutulula uprooting all these idiots. Naye ndowooza yange eri bweti. Wachi bakitandise today. Tutandika okugatta ebintu bino ng'abantu abayivu oba abategeevu ng'abantu abazaliddwa mu Kampala. Ffe tuzadde zenzi wentebero tosobola kuntwala speed. Era bw'ontwala speed nkusala emisinde. Kati ze bakusalira emisinde ze ngamba bwenu. Bobi Wine mu byonna byazaatambuze e Uganda eyo ba mu campaign z'abaddemu. Abadde alina ebintu by'ajjayogera. Ne mu bikyenkize ekibadde kisinga buli campaign gy'abadde akuba azaabagamba nti bw'osuula akalulu tovaawo. Awo penge nganza omusajja omulaba ng'omuyaye bagamba ki nti Bobi Wine waba yabagamba bw'osuula akalulu tovaawo kitegeeza mugenda kubeera bangi ku polling station nga mulinze kalulu temwagala bakabbe. Gavumenti eyagala kufuna gap muwulire. Gavumenti yagala kufuna gap weesendekereza abantu ebagambe nti bw'olonda vaawo we munaakuŋŋaanira nomujja kusiiga abantu COVID awo webbira akalulu. Enyo kukigira stambuza message eno twogera nno ng'abasajja abayaye ne tubabuulira bukodde bwabwe bwonna tubumanyi. Agenda kubeera bwamu kamanzi gye ng'omuntu omukulu. Mulwa okunywa ku video lya Cipriano nziremu statement eyo nkulu yankizo. Mananga atanatambula kugenda kokkekolosha waliwo balina kye bayita bushoti buli obukuba bulaamu abakolosha. Abakolosha. Yeah. Nziremu statement eno. Mwe mujja kukiraba nga abagamba mbuno tewaliwo muno gye Bobi Wine talina kubeera mu campaign za mu Kampala talina kusembera kubeera ng'anoonya yakalulu. Mbabuulira kino mulo. Bakimanye bulungi abantu mugenda kubeera ku polling station mubeerewo we butebuti nga mulinze kalulu kamwe mulabe muti gavumenti enoonya enkizo y'okusenda abantu ku polling station ebajjewe bagabe mujja kuddedda nga tububala ebagobe waawo wegenda okubbira obululu. It is not just bino byagamba nti Bobi Wine talina kukuŋŋaanya abantu. No!
omulamwa guli gwa kusenda abantu ku polling station baveewo nti okasuula otambula ogende whereby Bobi Wine yagamba it is the opposite kyembadde mujja mukola ekyo ne bababba kasuula oyemererewo kakuume. Can all of you stay at the polling station now ne batabagamba government ndo mugenda kwesiga covid mu day ewaka? This is what the government is trying to initiate mu bwangu nga 14 tennatuuka mu bwangu nga 14 tennatuuka yagala kufuna mu watu agubakalulu bana abasajja buli bibanga tutubiraba bogamba nti Bobi talina kujja mu Kampala kunoonya akalulu yeri gye babadde banasiba na Uganda boti balwala covid naye bw'okitulina munyera bigger picture enoonyengejega mantu butagazalinga mu bintu district zeemanyi zetasobola kulya oba kuwangula Museveni azimanyi Museveni ayinza okuliwangula mu Kampala muno nga tumwebaza kyo manyi kyatokoze. Lwaki batandikiddewo okuba Masaka ne kukalika akatalegemmana kannakiwala gye kasoso okukuba Museveni asobola wangula mu Masaka mu Baganda abamukowangaki? Lwaki Wakiso waki mutunulire ebitundu Bobi Wine bamuganye Museveni asobola okujja wakalulu n'akawangula akakuba Bobi Wine naye Museveni asobola okubbawo obuluki muyamba mu byalo strategy azirina ezo kwa mu byalo ateeka mu polling station eziri fake mu Kampala muno tuli mu basta abasajja abagezi tosobola kubbawo kalulu abaana bakoocha kati Museveni ayina okumakinga sure agobawo abantu ku polling stations okwo batenge okuzannyawo ebintu byabwe. And I'm here to warn you Museveni Bobi Wine I prefer ye president wange wekyase kijja bino bintu tubirabira tujja kwogeranga account mojja kuzirwalisa. We are going to sensitize people tubagambe nti no wavaako dda kino tukyaki nze newendi banfudde njagala mujuge kikimuti penge abagamba Museveni yavaako dda naye yavaako atya yavaako osigaddewo bw'ogenda tolyonze. Deus alikolosha kwangulira rasta Deus alikolosha bakaita kamarasika kwangulira nja kusalako ennowo kampe bugule bungi kamarasika okasanga kukolosha ne bitugamba abasajja abira abasoshola titi nina sente akuma mulungu nalusanya nwambizi mbuze si papa kakano omwana huyu alikolosha muganda wange abeera nnowe naye atambuddemu alikolosha anonya kasana ne mugambi akane tenga naye weyita mugaga tulina nagundi ekutwala Juba omuze si papa ani ulinga omunio nzire mu statement gye bagambi Museveni mwamututte dda ne mumutwala naye omutwala otya ng'oyimiriddewo bannange bw'ova okasudde mu toyireti bw'ova okasudde mu toyireti omanyi Bobi Wine kyategeeza okujja mu Kampala muyinza okwebaka muyinza mu okwebaka ebintu byasanguka dda before bagamba ngeri asinga amaanyi yali president Museveni kuddako kabaka ne kuddako Bobi Wine 3 mega people mu Uganda. Museveni yali akulembera ne kuddako kabaka wa Buganda ne kuddako Bobi Wine 3 mega people bebo list njiddamu Museveni nga number 1 kuba head of state ne kuddako kabaka wa Buganda wadde wali mu kingdom obulala buna tusonyiwa kino kidala Mlimbu kingdom obulala nekyo buna tusonyiwa I'm not creating tribalism because ebitage muogera nekino kyawa kabaka mubenda mutebi ya soba yawaba yabasuka wo bonna bakabaka kiregeze kabaka wo kabaka omuna nsonyiwa mwira kingdom za mwene bwaffe mukimanyi bulungi nnyo kabaka ate waffe asobola okuvaako ekintu kyonna e Uganda omusi mwanda mutebi asobola okuva mu firimu ezitasoboka zemwiza n'osomako n'abazzukulu bammwe all other kingdoms so gende bubimbo bulira amazima kabaka wa Buganda musajja asobola okuvaako firimu etasobola kuggwa awalala kingdom n'abujja kati mbabulira zali pillars 3 waliko Museveni kwaliko kabaka waffe ne kubirako ne Bobi Wine baganda bange ebintu byasoba mumbuze ebintu byasoba bityanze mbawe ati nze ebintu mbiraba bulala nnyo the moment kabaka yatandika okubeera ndakyayogera nga Museveni n'ayingira mu buwambo Buganda n'agiwamba waliwo kye bayita Kyagulanyi Ssaabagulanyi bonna yabakuba eggaali nziremu ajasinze okubeera ow'amaanyi e Uganda awe number 1 today the most influential person in Uganda and he will always be simply kipuliti musajja wange osimba odduka emisinde ne batamu very sorry oddukidde emisinde mu Uganda Museveni watakufiridde utakubadde ddala akayumba oli eyo oli abalugu I'm very sorry nzikulu yadduka yatuleetera emidaali yali azaala omwana kati omwana muzalire mu kkubo olubuto lwavira mu kkubo egyo abeere waabwe ekkooti talina ddala akayumba awanzikulu I'm very sorry mukoledde eggwanga ebintu temuyivunyeemu
But I'm here to inform you now, today, right now. Zembena baganda banga Somali wano bembera nabo abakuru abayirani bakubuza uzi Babi White. Bamena kumwende bachimanye Uganda waluche baito omusujja. Bayina twakula tumanyi mu amasanyalaze agachasinza okuberaga abanyi gabajinja go sega cyali masanyalaze. Amasanyalaze kati bagayita kyagulanye gakuba. Gakuba high voltage bitano nkaga mu mwenda. Gamu kubine gamujo ali mu state house nebisawo bye senate zimulemi okulya gakuba. Munange pira bwe kibere imidenga abantu basatu bwe wena bakube gali bonna. Ele museveni number 3 kabaka wakubiri. Bobi yabakube gali from nowhere. Bonna nabayitako. Kabaka tukomeza bamula bamawuli ate bamwe nti bamukasi bamutadde ko simanyi gundi kati yabantase mwerusa. Bonna Bobi yabakube gali ne very silent man. Zi. Oyo mumanyi. I am very sorry. Abayimbi baji nyonza muzendi musajja wa big talent nyo edilisa musuzi. Manye musajja asinza okukola ebyamagezi. And I'm very happy for him kuba yeba mu technology nga. Museveni namuwa wabuze namulwalya za awards. Ni Museveni edikaza I'm very happy for you to Museveni ngera kumujja ko nga gwamazo kwa technology nga. Otherwise there is awards za BTs wali ogena zimbira bwere. Nego ofunye omukisa. Nja kwa technology nze during his exit. Yes, nzikulu yali avuddemu olubuto recently. Who does it know Zikulu? Go to Genesis Book of Records of Gulingeuzi Zikulu. Jakulaba Uganda, Jakubalita, top shatter, Zikulu, Baman. Tocha, Sobola Kunyumia Museveni ku Bobi Wine. People will vomit. Go to the days when we used to say that's a fountain of honor Namunagani, fountain of honor Namunagani. Currently, no. Not for about to expose Abatambu, the Uganda has no president at the moment. What president? President are contesting a president. Museveni says they are contesting the Mukulonda, Mukaruru. Singa chitegeza nti ate wacha contesting up. Esawe Uganda teyina agifuga. So we speak freely because Uganda is a free land. No. Teyina mukulembeze kati Uganda says teyina bira na president kana kasira ke tulimu akokulonda. Teyina agifuga. Teba kulia sente. Nechi kumujibudi dawo muza mtimo president Museveni temudda mujimu address kati nze president Museveni. Si president kati as I speak. No. Uganda terina kati president sawa zero. President omujjo we 10 tomumanyi buyajja. Sawa ali namba sanyaze 10 mwina. Somalia nze Eritreans bonda bamanyi nze nkubi akalulu kakiza besije mbadde omo Eastern I'll forever be one of the legends amaje character wise. Neze babulidde omusujja gwenda funa ku besije gwali gw'amaanyi ne guno omusujja gwakyagula nyimubi gukudukanya we unnecessary odukana basi because oyo musajja manyi nze olaba ndi Bulaaya wano manyi bankuba ki tubadde Bulaaya ebbanga ddamba myaka 10 fa baludde myaka egiwere 10 onjo omunyogovu bukuba n'ensigo ne balo bato kyasobola kuyima obunyogovu bukubya abakazi abannayuganda bali wano n'emisiro gyonna gyagongola kigiringa gy'abanite Osango omukazi nkuba kiriza kuzira buli mukazi yabeere Bulaaya babeka boy mana basibati mikira muna mbuli abavesiti ozino omukazi Uganda nga bakatuna Bulaaya China amazi ali ku kimu kiri butana tebulu bana nyoso omukazi avudde Bulaaya jango omuzino buli abanyogo gemisiro gyakalo bagiti abeera sino ice ennaku emmere y'omufiriji ebigaaga betulya nze ennaku gyembadde mmanyi mu Europe wa ge masanyaza gazigatukuba naye ate Kyagulanyi Kasya yajja yatwongera bwongezi butiti yatukubira ddala guli amusinze ga Kyagulanyi ngati kwa digamba tukyali na Yesu byeridde kandi tubabire ebintu byokulongoosa toye tukyali na Yesu byeridde wakati tubeera tuvugira kuzina enguudo nga zituvugirako kuwano akasajja kajja from nowhere ne tugamba sick tuli kati muli reality yennyini nabagambe nabba kuba zi reality paka kanga kuzo mwezi 10 nezi mujja kujiwulira Fesubi twalifuna mu Kyagulanyi tugamba nti alright nga n'ebitu betwebuuze ebituli ku mwongo tuwebuuze bitugamba but wait a minute ono Cowboy tabadde miziki tabadde muyimbi ono Cowboy tabadde munywanjaga wacha no ya Cowboy ate nolabanga imani kwa yali yakajja sijja kubalimba mana jo mi ate nalina ge nalimba nyindi bya kiya just ya ali mu just film ze bya ndongo bikyalina bya isa Allah akbar goli mbera kye kutunde bebe kule ekirevu akuzize birevu bye byakakoba tebikutuka ku myaka 69 omukulu munna birevu tebikutuka
Kyagulanyi amukutudde ekyebuli nnaku ziwe n'asiiba agira bw'ati amasooka aliwo ekirebo ekigudde wansi bikutuka bukutuso. Ono omusajja alina kyaleese aexposinze eggwanga Ssaabadinko nti tewaliwo omwaka Basipuliyani gwe boogedde ebya kisiru basigadde ku kawundi yaabwe nga basoma z'Essapule ne mu gigi Sipuliyani waatuuka ekyala ateka okwogera ebyekisiru. Obasajja bamayinja ababalemedde ku kituufu musajja atankalagiza buli muvanga ku musajja n'ajja n'ekintu kye ne kijja ne kitabula buli omu. Nulaba analyst from somewhere nagamba oza Museveni's analyst sayibu enyalemu analyst nga ensonga zaawa temulinsa naye nga jabuzi wano n'ayogera yogero just bagala kubeera ko kopezi mu kamera naye nga talina kyakugamba talina kyanja. Mu Sweden tuje tuyita private account oba public account oba savings account mugambe wabanga mu Sweden oba baddeko ebulayo yakulimba limbanja agira Museveni akubikuli ku account yabe buziro obuliko tekuli tekuli ali yala naye nga akulimba tekuli byamuka bamukola makumulaba naye bamutana yuwamana talina kyatugamba naye ze byamuka maikani dare you kino nkikubulira rasta mulimu n'omuntu nga someone still has a choice man. Byamuka still have a choice man. This generation muyinza okugiyita ey'okusaaga. Don't do a mistake olangirire Museveni nga byakalu Bobi Wine ngamu kubyakalu sina bya landslide wala nga kamukuba tumuli mu bya landslide Bobi Wine awangudde by Ismail byo tebiri mu landslide bino ebintu betwogera Bobi Wine agenda bakuba by 99%. Bine ebintu tebiri munagamba mu stories n'ebintu mukama yabirabye densi yabirabye. There is no NRM supporter right now nga level tetumutegedde. Era NRM abantu beesigaza gye gine migunu egisiba gy'okuba kerere ku social media yo tugitegedde. Tewakyali muntu ayinza kulya kalulu kati mwagali akawangula Bobi Wine. Naye this oli manyi byamuka mu kifo ky'oli mu kitegeera kiri it's a critical position. No. But you still have a choice okudduka. Sura office. Bagenda kukuwa sente but Uganda will never be the same again. Ogenda kakasa. Yosonga chinkugambye wandikutte simu n'ogamba omusajja akuwa abaana aba bali mu State House kuba mbuli bali abducted bakwata abaana okuva ku mukazi paka ku baana bali mu State House. Kubira Museveni omugambe kwata abaana bange obazze kuba nkimanyi yo being blackmailed bakuteeka kutambulira ku Uganda point tosobola kudduka ggwanga passport bazisikadda. Kubira Museveni omugambe obonzitanzita kino kyontaddemu eno office gyontaddemu nzibu kuba muganda wange wolinze mbe wamma naye bakuteeka mwagalagala nnyo ebifo oyinza okuba kifo kye wali oyagala okubeera ku kungu kwalira mu gavumenti y'omukulembeze wakitegeera ekifo kye bakuteekamu taata ojja kukitegeera ngenda kuza omwezi 14. I'll be here watching and I'll come live nkugambe I told you so. Kuba kifo si kikyamu naye kifo kye bakutaddemu obeere ng'osobola okubeera nga bannayuganda obagabo bafuula abasiru bakutadde mu kifo nga mulimu gwotewenda kubeera tino gwakubeera gw'amazima naye bakuwadde ekintu ogambe nti nno entuuyo z'abannayuganda and the dead are waiting to be liberated gw'ogenda kubeera awo bagambe nti nno nedda Museveni awangudde ogenda kulaba kye bayita abannayuganda abakambwe. I'll be here. Bagenda gamba totiisa abantu but I'll be here telling you so. Guno si ba bulijjo bano abaakajja. Ndi Besigye yabeerangawo ng'atugamba nti nno wooko tubwaka naye nga petrol stations ezikola abantu bamukubamu ebituli bagamba waliwo akawanya akatali katuufu bano beebamu. Onazze si wa bulijjo ogenda kakasa. Jova nze mbagambye buli kulonda mubadde mugamba nti someone muntu anoonya akalulu yeetaaga trillions and trillions of money. Bobi Wine yakugambye ku budget yabadde ya ssente meka ye ani azimuwadde. Ono mulina okwebuuliza ebibuuzo eby'enkizo ebimu. Ono we tunaamufutyanka ensi enaabeerayo emu. I'll be here sigamba munneewana. I have people in Uganda and na relatives. I have family. I have a big farm jo. Era mbeera nengamba mwana. Nsi yange genda kubeera. Meze nkira. But you still osobola okubeera mu Katonda mugulu ng'osobola okustoppinga ekintu kino. Nze kyo nkikubuulira. Nja kubeera no mbagambe olaba Uganda kyetabanguse tabangusira kwagwe byabukamu. Tajja kutuula ku ntebe y'Omuseveni. Si ku Bobi Wine. And we have plans zetu nalishinga because tuze tubakubisa plan okujjako dictator kasobera nga batatuwa omwanjadde tosobola kumujjako Bobi Wine tayandi tuseneno yonna wala kankubuuze goza Bobi Wine kakyanga abeerawo kunsi talinawo bikolo byali akoze mbisira byenga akyali muyaga how come se waliwo kikeesi yonna yavuddeyo bali evuddeyo ate nga bagezezzaako mussa wansi nkulaga omuntu yajja yeetegeka omuntu yajja yeetegeka ne mukazi nababuuze wali olabeko omusajja nagamba muze ex boyfriend was baby tamayine wafukisa I'm sorry to say this but tunulya buli mukazi yenna ajja ayogera ku bintu bya politics
buli mbizi yonna emufuseemu bonna kiwala bonna baba bazinidde mu State House buli muntu yenna yonna ajja ayogera bakusaasira bonna baziniddwa buli mbizi. Tell me any man was ever saved with the baby today. Nkulaga omuntu ejjajja yetegekera omukulembeze ffe tumulaba mujja tulaba ng'abayaye n'ebintu ebintu tubiraba tubimanyi. We can tell a presidential material when we look at one. And I can tell a person who lead Uganda mwena mwewunyi I saw this man nze sipira nze ndwawo nze mpakana nze banzala kuwakana nze nembe enjala ennuma n'ompa emmere ngamba sinnalya enjala tennuma naye ng'ennuma nenze ndimba nze just kindimu bubezi kiri kye banzala nze ndi mwana wa muwakanyi. Bobi Wine nakkiza sikyalina kyempakanya okuwewakanya mbanga yewakanya mpakanya my own existence okubeerawo kwange embeera kwegamba nange ndi mukuwakanya. Tell me one. Mukutte osimanya omusajja wa Bobi Wine olwoya buno mugambe mbuna abadde mu money laundering naye gwe mbuulira ne watabayo na snitch n'omu mu kampu ya Bobi Wine agamba nti Bobi Wine jajja obuyambi tewonavayo na snitch n'omu amusnitch n'agamba nti Museveni ogenda kumpa sente nyingi Bobi Wine agenda kumpa ki Bobi Wine gundi bannabateradizeemu balukaida abazungu we bati ne we bati but you all speculating nekiganya okugatta omuntu bw'ati Museveni wolaba video yangu y'omuntu omuyita wa bulijjo nga nkimanyi olina looleza emmotoka gy'oyinza okuyira omuntu okuwa just information n'eriiki nga Bobi Wine omusiba obulamu bwo bwonna. This is how organized this boy is. Nti n'abantu abamuli ku lusegere abuzibwako snitch abawa information gye muyinza okukwesa eri mponda n'akuteekayo. Nkulagajja naye wezeetambula. The person you consider the joker. Nkulagajja naye nga wezeetambula. Eri clean. Nze nina ebintu byenda bakasajja kano nenkya nengamba ne man for real man kana akajaye kabala ekintu kyemeyita ssente kyekintu omuntu kyoyinza okuwa ne mukazi wa munno n'akuvaamu. Today the richest man in Uganda is President Museveni. He can do anything n'omuntu akuuma Museveni goza edi muntu ayagala nnyo okubeera mu saluuni omwo n'aba nga asala enviiri goza selected Devi ayagala nnyo okubeerawo nga Eva yabeera ku mulasita we. Olowooza abasajja bange abasinga okuba ab'amaanyi bawayisa abaprofesa bange baluuya bashamimu malende bagala nnyo okubeerawo Eva nga babeerawo alinnya boda ajjayo baana era gyagala kubeerako nga basobola kumuyenga basomera bwereere. But I'm showing you omuntu ali awo nga si mwangu nti n'abantu bye bamulabamu ekintu eri ayinza kumuvaamu. Oyo omuntu aba wa bulijjo era bavudde mu Bobi Wine gye miguuno egyatasobodde ekitalina gye gimanyi kakyanga mutwala abantu badde beefula bamanyi Bobi Wine kyama kye bali babawadde. Tell me nze ani gwe munenye okukkiriza mu Bobi Wine who I am? Nze ani gwe mulaba ng'omusiru kale kambeera omusiru naye ame proud musiru bwe nkubuuza ebibuuzo ebyo nga temulina ansa kansigale ku mulamwa. Gwelina ye emyaka 10 nga bakuba endongo mwamutwala mu myaka 10 mutalinamu kyama kyayinza kubawa lwaki tabavadde tafuuse wa mugaso. Nze ani omusiru ayebuuza ebibuuzo ebyo naye mbabuuza naye mba temulina ansa nsigadde ku oyo. Nze asigadde ku oyo kitegeeza mulala fune ku ntongooli ansa muzimbuulire mugamba Museveni osiibo gati tutukwagala ukambule tukwagala naye gwe mbuulira ebintu biibyo oyo Bobi Wine wa bulijjo bye babagamba mu Bayibuli nti balijja nti mwabala bakadde abasinga baliva mu mmwe balinga wano nga bakuba nga babasanyusa akuba biva asiba nviiri asiba mbala zimba bam. Little did you know Dine balamu kwe yagamba ngaawo nga mudiibuda nti ekivulu nkigula mitwalo 5 ajja kufuga bibitambula bityo fune katongoli nja wagira Museveni talina kyangamba wabambudde ddali tubateeka wali
mbabulira ebiseera ebisinga olina okupasinga respect n'omanya omuntu waliwo kyakusinga ffe tuli mu society entono wano tolindaba nga ngenze ne ŋŋamba nti mukyala vampina ali bwati ne bwati oyomanya nti oyo mukyala wa mukazi wa legendary ne bannyinaze ba big greatness awo n'abamalayika abaffe wano tosobola kubayisa mu maaso bakkoni ne mmanya nti osooka n'omanya mulimu bajjajjaffe bannannyini bivulu nga bakuze nnyo tosobola kumuyisa mu maaso gimukateene abakutte buli muyimbi n'amu opportunity ejja mu Bulaaya tojja kujja busimanyi ofunye simanya kitambo ka ready passport nawe otandisa oteeka mu visa oyita abayimbi omanyire bajje mu katende sisobola kukkiriza kumanyira abasajja nga bajimba badde abantu opportunities ne banditaze emirimu gyabwe bagikoleko ke Uganda bagala kulaba ku Uganda empya tosobola kutta abasajja batukirigirizamu nga bamuzaata n'obatta bussibo you can't you just can't brother you can't yo gomba buli omuntu oyagala kubeera ng'omutta busi you can't kati tumanya abasajja abakkiriza mbano bajibu katene basobola kuleta bano Bobi Wine mu Bulaaya kati jibu manyi kyalabu kyawulira okulaba omusajja be bateeka nga bamu opportunities amugamba jangu sense ku bana Uganda be Kampala bwalaba omusajja mulembeze nga Bobi Wine agenda okubeera president jibu kimuwa ku maanyi buli promoter ina kimuwa ku maanyi buli akoze ne Bobi Wine kimuwa ku maanyi kuba mwe mwamukkirizamu before bayimbi bonna b'abantu abalala street ate era ndi musajja munyiivu nnyo bwe ndaba omuyimbi saazi naye yeekuniza nga ali awo asirisi kuba temulina gye mugenda ku there's a life after elections ne mugenda tugamba ki wano wali ebibuuzo wano mugenda kugwa there is a life after elections mu Uganda mugenda kakasa that's why me just one large up uno ababira ne Bobi Wine mutambula naye bakabakko wana sera ku kabakko nga akola kulonje nekino kinne buso muyimbi kati abaamaanyi nga bajuliya naabo nze nkyalinamu ennyingi yazaala dda ne Bobi Wine bakubeereddemu bizimba na situka mwana endoboozi your voice also matters ne musirise mukuma mu bitibo oli mu mbejja since when sindi nakulabako luliwo otandika okutabuka mu kojja saka ekiyaye mukuba leso n'omuyimbi nenga ba Mickey Wine obeerako ddi nabo mulaali rasita mwana sindi vaayo abayimbi kino nkibajjukiza bannayi waliyo obulamu ng'okulonda kuwedde Abannayuganda mugenda kubagamba mutya mugenda kugamba butya Abannayuganda musize bizinesi buli alina bizinesi ng'omuntu yagiwagira buli alina bizinesi nga bana bawula lube muyita nti no nina ekivulu muligenda kakasa nti n'Abannayuganda baavaako kino nkibabuulira kuba omu ku mmwe azivuddeyo bakwatira bendera nga representative agguse eggwanga eno to the promised land muganya omuyimirira you cannot show us it no olaba musobe muganya okuyunitinga ne muzuyamba omunnammwe nti ffe tusobola obasupportinga mugenda kakasa tugenda kukuba buli kivulu kino nkiddamu omulimu ngenda okuddamu okuwasinga Allah ntuusawo tebannantemula ngenda kukuba buli muyimbi yenna ateekayo longi nga simulabiko kyagula Maris kusiga bukyai kukwata kundidinya ne musize tuyina akabondo ke tutegese mugenda kawulira nga tusiga bukyai ke muzimbe okuna ke tumenya nze mukimanyi sibagala ba muziki mwana sibagala nako tugenda kungakunda ku muzimbe otukatanishinga bulike muzimbe otukazza wansi kusiga bukyai propaganda omukyai obulimba abana babasomenga ko ebyo mwenna tugenda kusiiga bukyai era mutanze okwebuusa mutanze okujja kupeeji eziyiza okuleeta obukyai emu mwagirwaziza ne tugizimba nzina mugambe kano mukatwali nfuna nezi message wano mbuzimanyi kale ka masoke mbasomere nebo message wano bwenzifuna bawamana email basigazi email muno eno Facebook page yo gikyusiza naye waliwo abali abakyusa naye zo kibeetagisa okuyingira mu email yange okubeera nga bafuna ndugundi eyo verification kati mbanda kikamanda ba this is your password confirm yosiba yiko tebita neno lenga mafumba bikade kibagulako just number ya simu yange nagundu bali mu kunyonya bagudde obugundi lewa memuhoze no message yo manyo ulaba bobeera mu document ziroza nti kitawagenda fuga y'emyaka ebiri nti gojjo omwe wambise omuyambe okubeera nga agenda mu international coach afire mu mikono gyo tosobola kumuwaayo taata olimba
Uganda is too big okuloza ati nebamwe bigenda kubira byansikira nnyuba ne Uganda banyivu mugenda kakasa mwe guno omujiji babi byamuka malasta mze nkubuli rasta nsoro kujja ne gamba re nda ugenda kakasa nti Uganda will never be the same omusosoro doti asobola okubira mu kikuta sorago kati kankubuze Cyprian agenda mu sirikiti ati ndebagenda mufumita biso Cyprian agenda mu siriko genda musanga mu nku kati bamugenda mu ati dawe bagenda mu kuba biso atambulira mu mbuto kwaina n'abakumi nola bayatidde nasoma Bible ekifula nnenge nga ina kankana mu mpale amanyi Uganda eno babira ku TV ne balaba Uganda wetuuse temuzanyira ku ndowooza z'abantu temuzanyira ku bantu babulidi ne muloza nti no temusobola kutandika kintu kyonna ne mukigusa mumula wana abantu bali watu bachali mu filimu bwe mugenda kuza omwezi 14 Uganda will never be the same again video mujize I'm not security kandi no Batis mujja kakasa atoli namwe va kuli okuleta leto moloko obo bwa police obo tekemba ntuto Batise diseti no moyisebyo okulwanza no mukanga aba na Uganda bibabitegedde mwe muli batono ate nekira Museveni kyatategeera kiri kimu Museveni abamaje balina ne abantu abamuwagira bibakyasinza obutono ku bantu ababona abagala aveewo abo mugenda kusanga wo film ne resistance mujja kugiwulira era mbadde nsaba omuntu yenna atagenda kulonda wandi badde olinnya ennyonyino jjeeno firimu ogirabire wano fe tulinze mu Bobi Wine nga alayira twebe wotave ku ntebe eyo one by one will get out of the house badde ku ngudo jja kakasa tugenda ku exposing ogenda kulaba boyinza kufuga mbizi media houses all are them bali ku ground wali era nawuli olone chikwekwe tekigenda bajana iso kujja mu Uganda muli ku ntebe ya poti omuntu wajanga bazisema ngudi mu batazo ba questioning mubaga musabasema ibutazo bateka ebintu twe wanyi muba blocking me coverage nyingi za zedawe Uganda yeah alongambe nti ndoto onombulira bamusiba sawa yali eji kwali mwiseko obutigiriki just buna kiseka na atabuka ile wote era wangamba nti ndota wamale naku bbiri ngoli mukayumba wegalide kibuga otiddeyo nakula video nembaga Bobi Wine bamusibi obutigiriki bwalitako buna kiseka ne kyankalana Museveni amasumbu negakala emisaide giyiga era bwenjo bwe ndayogera nemugamba ndota nembagamba bamukutti nti Bobi Wine bamutembeka bamusibi bamutwalawo nembagamba mulimba nti Bobi Wine bamukutti nembagamba obutigiriki bwina kwitako buna Uganda won't be the same. Kiana ngechipira chimucha wacha tayigira wachisek was Uganda the same again Kampala. Tebamuta. Kati ate cyali kituza. Gezo kwate mukaru. Ugameja abana Uganda befirizo gendo kukula. Abalinze runo nako nga 14 bakusibulu kuba kujje ku ndebi. Aberekereza byonna bina basimbala ino mu musano ba mu nkuba. Basula akalunga baka wakyagulanye. Obafuti ansi. Gwe omanyi kye bayita olunaku yo bayita olunaku mulindwa nga 14 kusaasira lwogenda kubeera webbanga ate Museveni nakukozesa abasirikale agenda bakujjako kusaasira mwenda babbebekulu bagenda kubajjako abasirikale ate mwe mukyasinza okubeera bakkawani kati bebekulu ayikanidde yogende wakiseka toyina musirikale nekyogera n'omusirikale twala yaga nnyo idea yu Bobi Wine bebekulu twala yaga nnyo wakiseka nagaga yuga gatwale ye wakiseka toyina musirikale yakutambulirako oyo ojakakasa nemwe namwe yuba n'obuzika buli muntu tetoyiza kungamba nti noli ku kituufu ng'ogira Museveni ng'olina obukuumi kitegeeza kiki kyakukuumye ekikukumye kitegeeza abantu bebagala okukukuumisa tebakwala Museveni twala yaga nnyo nja kutya kusasira genda yo nga ujasi oli boto tekende lya Museveni genda yo taiko okukola ekisi ku bukambwe bwe tuli mu buntu muri mbuyumba bamwe muri mu 6 muzina ndakazi bagenda kuvayo ndino bali rubuto ni muzadde bo Museveni obopya judgment days is on the 14th genda yo
osanga omuntu abadde Bulaaya lasitanga Bulaaya mulema. Do you know what it means to admit that you're a failure? Mochi segezo gamba nti I'm a failure. Ati ogenda ogamba eggwanga. We have brothers and sisters seeking for opportunities okujja mu Europe wabere na Saudi Arabia kubira nga they are making ends meet. Which ogenda ogamba eggwanga. You probably can admit it I'm a failure, I failed. Ati ogenda ogamba eggwanga. You a nuisance. Muri badde wagira government empya zisobere ngo sobola okwezza obujja. Osanga ba cowboy basajja bakulu e Bulaaya yabale madda. Feje tuli tutoba because we don't give up. We believe in the prophecy. Batukiriza batugamba nti no tolina kubeera pambana mpaka wowangula. Sente liko myaka. Noonya mpaka. N'okuba obaddeko kene emyaka egiwera. Envizi kumeze mu matako ozikiridde owulidde boba mu famire mwe temuli bagagga okwoyo weekyaye. Baguza obuswazi ogenze. Bavubuka bali eyo betukola babeeramu. Batwegomba dda. Zino gwe weegomba zino bino byenkola munne wa character gye weegomba eyo mbusimanyi zijajja mu estate. Oyinza okubeera eyo nga munne wali wanneegomba buno obusonga butono nnyo. Nze kimbeza kuno njagala just Uganda mpya. Oyinza obutandaba era ensonga kiwo batondaba. Kikulumya ate bubi nnyo kikulumya omutwe. Buno obusonga butono nnyo buno. Abaana gye bali bakyali emyaka 5 mu Buwarabu banoonya ssente. Tekyandibadde kityo. Nego kkiriza zikulemya ate okyatugamba ki? Tosobola kutugamba kintu kyonna. Temwina kye mugamba ggwanga nammwe muli bafeeya. Okkiriza oli feeya nti nalemwa. Kaki kyogamba eggwanga? Leka paba kyagezako tulwane. Toddamu tebasobola tuteeka mu gundi y'emu. Gw'ogudde oganya okuyimirira. Neffe tugamba nti netugwa emirundi 10 tujja kuyimirira. Gwe mulawo gwe tutambulirako gwa Bobi Wine. Kale kayimba kasituka tutambule. Feka tugengira mitima tugamba no. Wano waliwo ekituufu etuli tujja kukijjawo. So sente tewakyaliwo kituufu. Musaaga. Musaagira ddala. Musaaga. Fe we tulitambulira ku kodi z'akasajja. It doesn't matter how many times you fall. But you wake up and walk again. Kodi gye tutambulirako ey'akasajja mwana. Gumanyi kodi zona ekwotambulira. Kati tujja kweta character ng'ekulumya nnyo omutwe nga obeerawo nga tojagala naye ng'ogamba omusajja ono munnange era bwe kiriba mpaka. Tulina ffe kodi gwe tutambuliza obulamu. Kodi gwe tukubisa. Family wise bya kodi. Financial katambulira mu kodi. Tosobola kudda kumanya matatu waffe. Tosobolerako kumanya nayo tubeera. Kodi kati gwe tutambulira. Kwebeerera nti Bobi angambye kwebeerera muteri omuntu genda kuddamu kumanya wembeera mu Sweden kati eyo nenjiteekawo. Nze Bobi yankyusa nnyo ntambulira mu kodi. Kyensonga kinja kugamba oba olinawo gw'omanyi mugamba akubuulira penge wasula akutwalewo today as I speak. Ntambulira mu kodi z'akasajja. Wandye ku ntongole. And you pay. The Bobi yankyusa. Uli entongole. Olina okunywa omukazi w'ettima nagamba mbu wambugwe ebbakuli. Kiki nyinza okusangayo? Ekisinga n'entongole. Nyonzeeko omumwe wabeere mu esenso nema. Naye mutuyisa bubi abakazi oluusi. Nanirira NUP tosobola kunzala enjingo otya. Alla gwera baskin muzuli buli kimu ndi ku muzuli. Amanya gongo boga amanya ogamba amanya mudongo lebage wait. Tukibere ku private konto kati. Oja sobola. Oli ku kichamu. Andi mosembera omugaga nakuwaya 5 ze bibeera siringi 5 ebya corona mivuga mu mafuta kuva wano mpaka wali. Bwe mutulira mbera nkusinga omugaga. Nze Bobi yankyusa buli kimu ntambulira mu kodi ye. Kodi ye. Era buli cowboy nango ino omukazi omuyisa obi mwana terera babiza ne example. Bofuna omukazi gwotandise naye ne musalawo okutambulira ekintu otanga ya family musobola okwachivinga bingi.
kati ntambulira mu kodi ya kasajja bwe nzira mu okufuna omukazi nafuna omukazi abere ya Amsterdam na Kiganda abere mu CPO kazi wange sagala mu balaga nina yatayinza okubeera nga tutambulamu ndaba gye tulaga Uganda etanza obulamu tanza okunyonyi nava ku banyanya nava ku bazungu kubeera ko beze kusambuliza obusa koyo kubeera nga bino kiva mukazi akusambuliza obusa bamala mala ndibo basambuza busa ntambulira mu kodi ya kasajja gye ntambulira mukati ye balumya omutwe kati ye balumya omutwe mugamba akasajja kano storage ndi ku kodi ya kasajja gye katambulira ko kata kasajja ekagamba ekintu sizoleya nze Bobby bukyayogera kutukubeera ku mwabagamba mukuuma akaluleze mmanyi nti yakyakibagamba kimanyi bajja bagobawo bababba akalulu kale nze ne mbabusere bagamba akasajja kategeeza kino bannaye temuvaawo zitambulira mu kodi buli Bobby Wine kati nze copycat bo buli kyakola zenga nze ekibuzimbulu kusanga neteeka mu systems nze nefuula robot muli mu CPO kati ninga kiro mu sino penge wali mmanyi nefuula robot bagamba weberere mugenda olebulira abantu gyembeera kati bakuleeta omugamba asula mwogo obuzigo kukuba ekifaananyi omugamba asula wana nkudwe sente nkutye nguluyimba nalulira nti webereremu ntambulira mu kodi ya kasajja tokyasobola kuddako kumanya ne information eri bweti yadde neemu bweti otya tokyasobola kufuna information neemu bweti ekyokusiba sente nti waali awo muzibinga agenze mbidongo ne bannayuganda anywa mwenge how kuki yakyuka rabadab style n'amabaluwa egagwa si wasula mpulya muyomba kodi gwe twadda kati nadda kuba Nnakiganda nakuba okunsambuliza obusa kubazi ndeetaaga Zana municipality nga Zana yonange nino gikiikira sebo nino juzi ne kubeera ku president we Zana olwa biyita ab'eggito tosobola kubeera president wa ggito z'Zana ezo zo nzaagala zange ngenda kuziwamba seetaaga bintu bingi nnyo mu gavumenti ya Bobby njagala just kitondo kya Zana zagenda kifuula Jinja industrial town Zana Lubowa Seguku Kajjansa wonna wenjagala nga nze ntwalawo ate we munyiza zolo notwala paka mu kitubulu ne mumusaba nga mu president ne kitubulu kwa mutwale mu fugi eyo naku airport ne ntwalayo shit bagenda te kumumpa zina bwere banga ngampagira bebe kulu wane banga nenga sibayi moneko chichamu but if I don't natuira okwa obunde ngamba let me try to compare and contrast bana basajja bensi banvuma nona abantu bisajja ndi go singa bloga singa ochibanga tatawa chakata koteko ninga okoba wonya ngamba yiwe kyogera nga kigambo tadi shingeri nyali omuntu olwo bajita nnyo mamuza Bobby Wine musiro okugamba ati upangisa abasajja okulwanira entalo yali yamusoma mu manyo yobutitizo yapangisa wane mumulwanira entalo ku Facebook yali yambangisa mu yanfulembo bati lito didi hino ya mmere ne kusekuse sabola kuchukira ne kuluma nayenga nyizo okubuuza otundu ya mukazi gwazubisa kati mama wabanda ngenda ko muntu wala Los Angeles kati Bobby asobola okugenda wonna wali ndaba Bobby agenda mu state house woli ali mu size sali flower atabulangana kila kuma kyakwata magic tabulangana ebyo bitu ndubwa bitakyali sobola tabi waba kozi kila sizali nyada kila sizali nyada mwana ndabo mukazi wa Nubia ni mwana taswana kubitinga mukazi wa Nubia ni tude mwana obuvubuka bwetegeka dda tulya famire zaabo mwana obusajja bwetegeka dda obusajja bwa faya mwana baddevi mwana uzizo ku mukazi wa Devi gwazino izo mugeza kuoyo omusajja bawaiso abusajja bwetegeka dda bugenda yinga zi constituency nga mwemo mwana nze neri banga mukatonda busena no nyamwe sede singa one of the richest blogger mu nsi muno wako continent kuno nenga tubeera oko bebe kulu wapi
wapi babeeranga ojja sera ensonga kyobalaba balinda abeera awo talina buli muvannyuma lwa myaka 5 mbwagaggawala yalo gaggawalira mu kalulu talina yitsa walabe omusajja wezza n'omusiru yanga mbulu tali ku mutto yanga mbulu ali wali yayiwawo omubiri ku Bobi Wine abeera ku kiro Eva zana ffe tumanye tuva ffe tuli baana ba ku luguudo muganda wange tubeera baana ba bibanda bya firimu tumanye tuva sigaze ndi musajja mugagga nnyo nabeera bintu bya kisiro byonna bimalyamu obudde mu promoting ne gwe promoting BETM Lemi ne Eva jaguleka internet yawe oberenga otekenga mirone nga kyokomenya kutera yakantu nze gwogamba okutekinga mbu ndinga tujja awadi y'okutekinga kikikyo nze mbere kukubira mu nyiga tiki sebo nze ngoyiranga naye ayina ku internet emala asobola okutekinga Eva tujja awadi Eva nze nniza okutuula lumbo yoyayiwa lumotekingire gwejja awadi muzeme kukubira mu ntike vote ebyo ebikumalamu okyasobola okukasanga okyasobola okukasanga akasajja okyasobola okukasanga kadduka emisini nkugambye ne Museveni akimanyi Bobby kati yasinga amaanyi mu Uganda kabakuba eggaali ne kaba kali kamukubiramu eggaali bonna kabakuba eggaali bonna ne kaba kali kamukubiramu eggaali ya gona the days twabeeranga tugamba nti bwendebe Bobby Katonda ikabaka yabyonna nze nkyaddawo bw'osinza bikristu bino ebifaananyi nze kati ndadda ku kiwuggulu nayinanga bana basimpula nze ndadda ku kiwuggulu nze nsinza kiwuggulu kati bwe mubeera amaanyi gange nze ndi wa biwuggulu sapule nazisuula mwana wange byo ze ndakulanga zaali za sapule kati ndadda ku biwuggulu benzikiririzaamu olwensonga nze amasitaani agaŋŋange gaŋŋamba ekiwuggulu ekiva nze ndi wa biwuggulu nze nina okubeeramu akawuggulu gigana amaaso gange gemulaba abakazi mwozaanya amaaso zimanya mwana amaaso ttaala nze ndimu ekiwuggulu life yange ya kiwuggulu byendiwone byendakusalawo okukkiriza busikkiriza mu bintundu ebyo byesiraba nadda mu kiwuggulu kati sapule bonna nakasuka eri ensonga kiba sipulano mbalumba sizonyumiza ebyo sitolezo kiwuggulu mamujja kuddawo nze ndi wa biwuggulu kati byensinza olina okubeeramu ekiwuggulu ekitundu nze mbagambe ze nsinga empisa embi nze nina life yange nga eri awo siri musamize naye nina guyisayisa nze era nina life yange zina okubeeramu nze ndi wa kiwuggulu sisuddawo muno mbulire mumatesoma sapule simanyi bikola bitya sitama ozimanyi osabe sikyabisobola nadda mu biwuggulu kati ye Katonda wange mwe namuteeka tonyumiza ezo sitolezo mumuwulira za wadi nze olina okubeeramu ekiwuggulu amaaso gano gabeera mu nnyumba yange gawugguluwuggulu ago agamenkemi gensinza ke kabonero kange gye mubeerera omwo mu awaadi bakyambuulira ebyo ebyekisiru nti manyi Sipuliyano nze ndimu agayisa gange era toddawo n'ogamba omusajja kiwamwefu nze ndimu ebiyisayisa byange nze nga nze ndimu ebiyisa ebyange tosobolerako nze ndimu ebiyisa ebyange mbinga nze era amasitaani gagamba ebitaala biri ebyali byakabijjeemu bishanderia nebejjamu nenfuna byensinza kati nzirawo musimanyi zire sapule nze nsome sapule aba Sipuliyano ate bugane weewunza sapule zonna zisoma nazimegera naddamu natusiriwa lyakalinga ali omuli w'emmana nze tendafuna kisolo kyensinze negamba alright abantu bangi nyo basinza mu bintu weebiti ne weebiti zire nkanfune kyensinza nze bwe kutunula mu maaso mwe nti life yeyinza okusiraana ebisiraane bindi mu nze era ensonga kikugamba Museveni ku ssaawa zino olina okuvaako nze ebisiraane biri mu nze abantu amaziga gaabwe nze nkabiza abantu amaziga ebisiraane bansindikira ebisiraane n'ebikolimu n'embiddiza ebiwuggulu n'ebibizaayo nze bakyantiisa singa tebanfuna dda mukoza munoza kweta Yusufa Ndimba nze ndiwe neekusinza okwange
okwange tosobola kuva eri n'ongwira bya kisire ensonga kimbalumya omutwe ate nga nkyabalumya omutwe mugenda kuddawo omunyike lumbe wa ssaawa meka mulina okuwumbula siyingira essaawa ze lumbe wa ssaawa meka tinogenda mu kirasi ya lumbuyi saagala kusobwa kiggula luggi owulidde Bobby balongambe Bobby bamukola ki Mulimu ngambi wano mbupenga olimba ate se nnyinza okulimba n'ebiwuggulu byange wano ebimala ebirabiririddawo asoke nguletewo wano ekiwuggulu kimu just kulaga benzikirizaamu wano abaana bayinza okulowooza mbalimba bajirayo ebiwuggulu byange bali bayinza okulowooza nze nina obudde awo sirina obwo budde kati eno awaadi eno teva mu nnyumba eriga ekifaananyi kyali ki nze n'ebintu byenzikiririzaamu nze nga nze ebinsanyusa olina okuba n'aga amaaso esooka kimwe ntunula mu mukazi bw'ati asooka n'afuuyisa bufuuyisa gamba nvuuka alina amaaso ttaala nze nzikiriza mu bino kati byensabira wano we nadda era nze mubeera nga mwagala zaawaadi kati wano we nadda okiraba ente olaba amaaso ago wekyo wembeera n'ensirika kati nze osobola okujja n'ogamba ogenda okungwira mba nkulaba ekyo kye bayita ekiwuggulu anaali mugiba ekyo mubeerera mu tsimanyi mugundi zammwe eyo mu lockdown bwe musaba biikira Mariya nze navaaku Bobby is being fair out. Hey. President is in trouble. Hey. Bana was on saga. Eyo gye mubeerera mu lockdown. Bagamba ye pace down. Eyo gye babeerera mu lockdown. Bali mu bufeeka akawunti wale wasinga okuba akaliro. Awe tuli. Biibyo ebiwuggulu waggulu nze life yange ebintu byensinze tosobola kujja n'ontwata okwatangana. Ngugambe nze ndimu olusitaani nze ebintu byange birala nnyo tosobola kubitegeera. Lwaki kyokuza kipenge tabada mukazi Eva tali mukazi ayinza kujambula mbwe nasetolingawo naye emyaka myezi 6 n'aba naye oba mwaka bulajja yanoba amasinna mwagandimu nze amasinna mwagandimu Oze nokwesanga nga nkuli mu kudigira nenge kikuli munda musota gwe kukuyingira gwe kuli mu kuzira nga musota gwe kuli mu kuzira naye goloza penge yakuliko abanga bade bamusazeeko bya bulijjo nenda mwe bya bulijjo temukanga mukulembesa ina kyagenda kuba nemba buli kimu oli mugan eya tubeerera mu lockdown tubeerera mu bend over era mu lockdown President is very safe President ali safe kakati baganda bange nga mmaliza tulina okulinda nti lumbuye mulina okulinda lumbuye mulina okulayikinga page ya Kakensa mulina okugobera Mapo Media Geto TV ne Mr. Frost yanga wange onyamuteka mu simu Mr. Frost anti nzansanyiza yakola interview tebubeerayo ate n'abantu kati bensinga okwagala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo guno omwaka nze bensinza okuwawadi agenda jjuwa abasajja bayita Basaabazondo Ze Basaabazondo be bantu bange guno omwaka. This year Basaabazondo be bantu bendabye nti bakoze. Abavuka balese kye bayita art atagenda kubeera tukugwawo those people so creative ate ba amaanyi. Nze guno omwaka Basaabazondo. Awadi yange wenjiwe yo omwaka. Bagezi batulwa ne bayiya ate muganda wange si bangu bakuchupula.
waliwo mpadde ekiwundi ekiwuggulu awo. Style ya kiwuggulu nze n'ebintu byange byensinza tebajja kubitegeera birala. Birala nnyo kati omuntu addawo nagaboneka nakasajja story ze nina agayisa gange n'omuntu sobola omusemberera. Kati abasajja abo baali bansembeddeko beebuuze ne kano kakyali ziki. Munnange nga tonnajja nno kunsembera. Nze life yange nakugamba ate abantu be nabbirako ne mbagamba kuba ndi baka balidde ensi. Nabagamba nze kibeera ku nze tekivaako era kiritambula kityo. Nze buli wembeerawo ndowooza ku nze kitambulira ku nze. Nze nerowoozako nti kino kyange. Sifuddeeyo eba eri waliyo kyobeere waliyo kize nva ku kyange. Nti kirina okubeerawo paka. Ekyo kyange kyenvaako kale bwe tokitegeera gulowooza oba tayagala oli abeere oba tayagala oli abeere oba ayinza okutya oli. Nze kasambanga ekyange kyendiko gye mba ndagamba ndabayo. Nja kukibeerako mpaka kibeera ku nze. Ekyo ekiwuggulu.